kamba abye ama sharing mikwano bakadde bange abasajja baba myezi visa abasajja baba sanctionize tebagenda kuddamu fuluma second yegayiriranze namugambye nedda sebo tuwaina mutano timwe gayirire kyagulanyeze katongole bakadde bange bino bye tuliko bya ddala bino bye tuliko bya ddala tetuli mukatemba Bobby Wine agenda kulembera Uganda. I tell you solemnly, Bobby Wine is going to lead Uganda. Buli omukola choino kola aina strategy sabalanga ye era buli lunaku atunula ku transcript ye na gamba tutusewa nti wano kitufu Thomas Sankara kye yakola tikangendeko mu Malcolm X ndabe na chifuna bana Uganda mwesu neko mwewaneko mwafuna omukulembese agenda okubatuusa ate mwewunye nga mwenna muli balamu nga tewali ayiye musaayi nga gavumenti eriko kye yakola. I tell you, Bobby Wine obusungu wafunye nga banubian libali mukomera nga ba Eddie Mutwe bali mukomera badani magic bali mukomera bwe busungu obugenda okutereza Uganda. I tell you, siyo oligwe mbadde mulaba mukalulu currently buli lwasuku ke wakaga mba babi we are removing the dictator mubikolwa si mubigambo. Yesterday yaisaba bakaba parliament aba National Unity Platform n'abagamba ekyaba na Uganda tekinnaggwa tuino okulwana n'abagamba nzi mbadde mubaka parliament naye natuka mu parliament nga tewali kiriyo n'agamba mukoze seri feri bye mwafunye okulaba nga bana Uganda tubabulula muddubiri omusaayi muddubiri okutta ery'obutemu ngera kyagulanya akitegeeza Bobby Wine yategese mu mbeera yonna okulabanga fenna tutuusayo mu nsi ensuubize olaba abaana b'abayisirayeri baamala emisiri ebbanga eryo n'olwatuuka ne batuuka kyokkaya Katonda yali ayogera ne Musa direct ne batandika okutamatama. Chetuba gamba abali omani mulinde nakabirwa jagendo funa saira abali omani era mulinde kuba tachasobola kusala wasuko man sekandi tachasobola kusala wali Dubai wakoma bakadde bange chetuba saba kiri ekintu kimu keka sala muzukuke keka sala muimirire ku nsonga z'abantu keka sala muleme kutunda ndetegera ya mwena set kekasera musoke mukirisente muri bana Uganda tusobola kulwanirira ensi yaffe okukyusa ensi yaffe Uganda ensi yaffe tuino jirwanirira twogere ebigambo abaana baffe n'abazukulu bwe balijja ebitatuswaze mulabye babulogasi bangi be bakozesa olwokuba batunda entegeera yaabwe ne sente n'obusiru n'obubuyabuya eri mwami Museveni mu kaseera kano bali mukaba waloka na akavumu kama kaita simanya isimabichi katesazi no kakaba tuwa wagamba nga terabi tegera neba tunde tegera ya avoyo isima neba fuma abantu neba tada kusaidi ya abantu neba jolongo mkulembeze wafe katesazi no bebali mutubuli ya saizi za abantu bali embuto zebeti se echo chela ita integrity obuta nywele na kusonga zo katyo isima omnaloza ntibe yafune obunobulevu bobubi nti anafuna amagezi nebu kasera kana akabira fe bakatongole abankusere gavumenti eno beyavuwaza bebye ababonyebonye tubayambe omuvubukono ashibaga kato sagala kuogera kumanya ako kubate gacha aina makulu ashibaga kapesa wazino anonye ekyokulya takifuna yatunde tegera ye n'obute natunde okumanya kwe kati mukasera kano bonna bali eyo gwe muna Uganda ali eyo tugambe ekigambo kimu wonyweredde nywera kubanga gye tulaga tulaba waliyo essuubi.